Webale nnyo nkwebaza okuba nti no mubyo kyakoze kwe kwekuumira ku lutimbe Gagadde Salam TV. Naye nga oyagala kweyongera kuyiga. Kakati tetuyinza kubaamu ngeri gye tukulyaza amaanya nga gwe weeteeseteese. Ate ffe ntitakuteekera teekera. Program Dao Special ebeego by'obumale ku mayengo ga TV yo Salam TV. Era nga weeteeseteese okuyiga, kwata kapeni ko kati. N'olupapula beeranga olutegeka. Leero tuli ne Fadilatu Sheikh Bakasambe gwe tugenda okubeera nga tutambula naye nga atulaga omwaka we gugwereddeko. Kabenje ki akali mu gamanti gwansaze? Kabenje ki akali mu gamanti guno omwaka oguwedde? Ebizibu by'enfunye sibifuna. Ng'obusiraamu butuukiriza okwogera ekyo oba nedda? Ebyo byonna tugenda bifuna okuva ewa Sheikh Bakasambe. Nga tonnajja kuba ngenda muyita, nkusaba ogule Prestige Margarine. Prestige Margarine kye kigambo kiri ku saati gye nyambadde era ke kukulaba siyaji gulaba ku mukono gwange guno ogwa kono. Ako kasiyaji genda okagule oteke ku mugaati gwo, ogenda kuwoomerwa omugaati gugenda gonda ate obe ng'owagidde programu ya feno enganzi. Ate bw'onaakozesa Prestige mbuugi, abaana bagenda kufuna vitamin A. Vitamin A yeyongera abasirikale b'omu mubiri amaanyi ne babeera nga balwanisa ebirwadde nga corona n'ebirala. Kati gwalina Prestige oli w'amaanyi. Genda mbuli duuka mulimu Prestige Margarine, genda mbuli supermarket Prestige Margarine gyali, oba genda ku Rafiki Building mu kikubo ojja kusangayo Prestige Margarine. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Hamza, wiiki ebaddemu bingi, mwe tubadde olw'omukaaga abantu nga baniza omwaka 2025, bantu baali mu mbeera za njawulo, enkuuka bingi bingi. Gw'ogiyiseemu otya? Alhamdulillah, wiiki weetambudde tebadde mbi ku ludda olwange. Alhamdulillah, byonna ebibaddewo mbikoze ngera bwe nnina bikola, kubanga ennaku zibadde nga kasairi layamu ng'ennaku endala zonna we zibeera. Wakati mukuba nti zibadde ennaku za kuwummula nga eggwanga lyonna twalira wali badde liwummudde. Ennaku alhamdulillah zo zitambudde bulungi. Alhamdulillah, era tusaba Allah subhanahu wataala era ne zino ezijja zituweemu bulungi. Allahumma amin. Tusaasira busaasizi bye nalabye eyo ku Freedom City, bantu mwenda baafudde nga bali mu bikujjuko baaniriza mwaka. Kyetusuubira kyogenda otugambako. Waliwo oyinza ogamba mbu tewaabaddeyo basiraamu, naye nawuliddeko gwe mmanyidde ddala seeka yakamuŋŋamba twaliko wano naye nga alinga mukozi munafe, yabadde baawa atuta abaana babiri. Era Allah mu nsi muno yamugerera yazaala abaana babiri, bonna baafiiridde eyo. Kadara Allahu mashafa. Tumukubagiza munafe mwitaje tyanifa abeera wamanga. Tusaba Allah munyweze mugumi. Allahumma amin. Kabingi ki akali mu kuvuma omwaka olw'ebyo ebizibu? Kuba kati nga bw'olaba Hanifa ono gwe njogerako gwe nsaba Allah agumye, bw'alaba ng'afiiriddwa abaana babiri, alaba ng'omwaka ogutatambudde bulungi, naye ate ne gye yabadde owuliddeyo byonna nga bwe bitambudde. Okusinziira ku nsomesa y'obusiraamu, Allah subhanahu wataala ategeeza mu hadisi al-Qudusi n'atugamba nti la tasubbu dahra, tife abaana adamu tetugezangako ne tuvuma omwaka mu mbeera yonna gye kufaanana, oba guwadde mulungi oguba guwadde mubi, ffe ng'abasiraamu situvuma mwaka. Lwaki? Fa inna allaha huwa dahr, mazima ddala Katonda ye mwaka. Lwaki ye mwaka? Yukallibu llaila ila nnahari, yakyusa ekiro ne bufuuka emisana, era yafuula ebw'emisana ne bufuuka ekiro. Ffenna abali wano n'abatulaba abali eyo tetulina maanyi, tetulina busobozi ku nkyukakyuka ya lunaku. Tulabiraawo nti saa 12 kitundu obudde ne buziba, tulabiraawo nti saa 12 kitundu obudde ne kukya, naye sisitimu eri awo wakati si buvunaanyizibwa bwaffe. Wabula ffe tukoleramu ebyo ebiseera, nti bwe tumanya nti obudde bukedde kuba kusaala subuhi, tumanya nti enjuba ekyuse wakasi kusaala dhuhuri, tumanya nti enjuba kisiikirize asuri, enjuba egudde magharibi, guzibye isha, wahakadha. Naye ebiri wakati awo si buvunaanyizibwa bwaffe.
soka kati Allah ategeza mu hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi biba bigambo bya Allah. Nebi babete byawandikibwa mu Qur'ani naye nga byayita kulimirwa ekitiibwa Nabi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Natugamba nti tetuvuma mwaka. Kubango mwaka tetugumanyiko bigulimu. Enkyuka kyuka yago emisana ekiro sibyaffe. Kakati mukubanti tetuvuma mwaka. Ato mukiriza yenna omusiraamu we yandibadde. Buli lunaku olwandyeyongeddeyo yandibadde ate yeyongera kunaku wala. Sio sikusanyuka. Buli lunaku lwemala ku nsi. Wandibadde weyongera kunaku wala. Kubanga Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti teri lunaku lujja. Okujjako nga lwangu nnyo okusinga ku olwo olubakoze. Olunaku nga luzibu nnyo okusinga ku olwo olukoze eki. Oluise. Oluise. Wakadhali kateri mwezi kujja. Okujja kongo omwezi ogwo ogujja mubi nnyo okusinga kukoleza eki. Okuguwedde. Wahakadha. Ensi bwe tubayita mulamu. Wakadhali kano omwaka. Omwaka guno kugenda kuba muzibu nnyo okusinzira ku bigambo bya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kugenda kuba muzibu nnyo okusinga kuguno kwe tukoleza eki. Kwe tukubye mabega. Kwe tuisemu. Oli ayinza okungamba. Nti haa guli safu ndamoti zipi. Guno njifuni demu. Kisobola okuba bwe kityo. Nenga ateri ziki jofuni demu. Jotafu na muguli. Esobola okuba nti ateyo jofunye kuchola banga echengera. Wabilaksi nga techigenda kubera echike mojoli. Obanga chechigeze chine nijoli. Era nechidayo kuchiri. Nti omwako uguba guze. Teri lunaku luja. Okuja konga luba luzikalu gonyo. Okusinga kumuruwa kuzechi. Kati omukiriza wabera wonna. Buli ekimutu ukako. Buli ekijja mu lunaku olwo. Aina kubanti ate yeyongera nnyo okusembera eri Katonda. Mukusembera ku eri Katonda kimuyambe nti obubi buno obubeera mu lunaku, obubi buno obubeera mu mwezi, obubi buno obubeera mu mwaka, nti at least yali kumpi ne Katonda oba oliawo asobola okubeera nga abukola ki? Nga abuwona. Abuwona. Naye omukiriza talina kubeera nga nti omwaka, omwaka, guli omwaka, omwaka, avuma omwaka, la, ekyo si kyaffe. Omuyivu omu yagamba nti olunaku kitundu tundu kugwe. Olunaku kitundu tundu ku muntu. Ku muntu. Nagamba nti olunaku kasita lugenda. Manya nti ekitundu tundu kugwe kikoze eki? Kigenze. Kigenze. Kubanga fenna n'abatulaba. Fenna abatulaba naffe fenna nga bwe twali. Mutandikwa yaffe. Fenna twatandika tuli bawere. Kituufu. Ne tutandikira mu kwavula. Tutandikira mu kwewalula. Ne tujanga tutengere olaba Sheikh Hamza omwana waba akyali muwere nga atambula wansi ayavula yekula alwana nnyo kuva mukwewa mukola ki mukwavula at least yachuke kagenda mukuyimirira atuke mukuyimirira atambule system eri awe emugoba emulaga nti bino byonna byogenda byolwanira okutuuka mu kitundu tundu kugwe kikola ki? Ekigenda. Oh. Kakati omuntu olunaku bwe luba lugenze, omwaka bwe guba gugenze, manya nti ekitundu tundu kugwe kikoze ki? Kigenze. Oh. Ate ekitundu tundu ekyo ekigenze, tokirinaako busobola, tosobola kizza. Era omulala ye yagamba nti ennaku zirimu ennaku ssatu. Salasa taksami. Yagamba nti olunaku olwagenze. Olutoto tuluzza, lituva okwogerako. Lwagenze tusobola kuluzza, lwagenze. N'agamba nti n'olunaku lw'olimu olwaleero, lw'olimu olwo lulwo. Present day. Era lukozese nnyo okulaba nti byonna by'olina oddukoleramu obikoleramu. N'agamba nti n'olunaku olw'enkya, ate olw'enkya ddo toluliraku galanti. Oli wa mulwo oba toli muba. Kakiba kitegeeza nti obutuufu nti omuntu olunaku lwalina lwe lwokka lwalina lwalimu. Leero lwa Mande. Lwe lunaku lwenkakasa nti niyinza okuba ndulinako ekitundutundu. Naye olw'enkya sirinaako garanti. Kuba oyinza okugenda leero nga lufundikira. Butereevu. Ng'era bw'osobola okuba nti n'olwakuyiseeko eggulo tosobola kuluzza. By'otaakoledde mu ggulo tosobola bikola leero. Byagenze. Era obagamba ha yetetenkanyizza. Yetetenkanyizza. Twabadde olunaku lw'eggulo twabadde tulina we tulina kuwaayo ebimu ku papapula zaffe. Naye twabadde abayizi bangi
tuino kuwakadama bahse zaffe ne twabadde abayizi bangi ne bannange ne kakati waliwo eyakoze bahsi olunaku olwo lwennyini risaachi we yamukoze ku olwo naw taina budde abadde taina budde kasaba mugambye nti al mawid gadan asaatu kadha bwotagira khalas naalwana okuba nti kala at least yakolaki akolako ne bekibe ekitundu kuba simu akumumala ku olwo kakati oyo tasobola kwenkanankana namaze wiki namba ngajja akolaki ngajja anoonyereza bwagattako akunganya owulidde tebisobola kwenkana kubanga obudde buli obwakuyiseeko tosobola kukolaki kubuzza yandibadde akozesa buli obudde bwe baamuwa naye bwe yateekamu ebirala era okujja katonda ng'akusaasidde n'okozesa bino byowandiise mungu n'akusaasira nebikuyisaawo naye wa illa era siyaga omuganda wange yagambye awalayi bino biwaddeyo bimashiati llah naye birimu simanyi so kakati omwanadamu wonna wawangalira nti obudde ayina olunaku ayina kulukozesa byayina dukoleramu so si kuluvuma so soli kuluvoola kubanga katonda yaziteekawo zino ennaku ekibaddemu ekibi kitwale nga kibi weenenyewe katonda oba oliawo abadde akubonereza ate zino ennaku mu kutambula kwazo ziina bye zituyigiriza buli lugenda lulina byeza era wano Sheikh Hamza akkiriza nebaze baganda baffe ab'enjawulo baganda baffe abamu babadde wa Sheikh Ali Suleiman Mundu ewa Kise mashallah muhira ku zikiri bogera katonda bogera ku Allah bogera ku Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bogera ku byabusiraamu jinai alhamdulillah olunaku omwaka gye gwayingiridde omupya okusinziira ku mbala eno naam babaddeeyo kuva lwa mukaaga kawungeezi saawa emu bamala magharib ne batandika zikiri ne boogera ku Allah ne basalira ku nabbi mpaka ku makya ne sande yenna kwegamba omuntu ng'ayingira omwaka bwatyo bw'ayina ogutandika omuntu w'ayingira omwaka ayina kubeera ku bimusembeza ku Allah kwogera ku Allah subhanahu wataala kwebyo byengera byamuwadde kwebyo byamugezesezaamu okola ibadaati ez'enjawulo ekyomukkiriza ky'ayina okubaamu era mu ngeri y'emu twebaze ne baganda baffe abaabadde Queen Fahd mu kusoma mu darasa megadarusu gy'oyogerako era nabo tubeebaze tinabo baabadde ku ekyo Allah subhanahu wataala ky'ayagala kubanga byombi byongera ku ddiini byombi byongera ku ddiini eri baabadde kukwogera ku Allah subhanahu wataala zikiru kwogera ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutunulagako mbyenyi bingi ebyo byongera ku ddiini n'abaabadde mu kusoma bye baasomye bategeere eddiini yaabwe abamu balina bye bategedde ebyo babadde bakola nga bikyamu ne babitegeera ku olwo ekyo nakyo kirina kye kyongera ku ki ku busiraamu wamu ne bano abaabadde kuba waliwo abamu abaga nti alhamdulillah nze kantuule ewaka wange nsomere wano Qur'ani ne famire yange n'abaana bange tubeere mu zikiri ffe nga ffa tubeere ewaka n'ekyo nakyo kirungi era nabo bongera ku ddiini naye ekyawukana n'ekyo ekyo si kyaffe kiba kirala si kiba kyaffe abaasadde tahajjudi ekiro n'okusoma Qur'ani mwe tahajjudi bantu basituka ekyo ne basaala obusiraamu bubata tahajjudi ate waliwo weegaanira okusaalako ekiro tekulina wekugaanira nga bwosadde bwosaala leero bwosobola n'okusaala ekyo ate omuntu busiraamu bugazi simumpiga wetubulowoozagira ka vidiyo kenalabye okubuuza ekyo olinga agamba mu abeetegeka okusaala tahajjudi ng'omwaka guyingira tekiriiyo era ngenda nakakulaga wetuva wano inshallah sheikh obuzibu bwetulina mu busiraamu bwaffe mukadde wange Sheikh Abdullah yakyogera Sheikh Abdullah Bakasambe Allah amutukumire ya Rabbi Allahumma amin obusiraamu bwaffe bwetulina nti bwetujja wano mu byamawulire
era waganti abya maulide ta Sheikh Hamza muganda wange gundi ani nono nono tumweka kasa era ne babera nabo mu field basobola kukakasa nti awo musajja maulida akola ki mulungi mulungi era mwali kubanga sako ya mwe naye koletia ekumanyi wakadhalika wetu ingira mu sako ya yobusawo wetu ingira mbasawo omusawo asobola kupera wanonga yewa amaso nafuno mulwadde nga wakutunaga waliwo musawo munnange tuwasoma naye naye ate ye ya specializing mu matu yakuguka matu guka ali mu kitundu wano genda wano jo musanga nabalala nabalala mu mbeere eyo naye ffe wetutuuka mu sake yaffe eyekiwalimu seeka Allahu akbar oli ajja nga ayina hadisi ze bbiri satu naatula nayogera byayogedde Seka ya sumeli la majini ya manyuku na zumbufu ya kula kutawihidi nevi ya pai. Nenga atea kabubele katukevele ne dini ya fi. Ila oli wabaya suma bamu gama ntia ya kuguka mchi. Ntia oyu wa lulimi. Ila nga shekhe yebuzi wako mululimi. Chidja chikalubia mululimi. Chidja chikalubia mululimi. Katika nyogere kumkande wa fi. Shekha Dr. Hassan Mutagubia wummani. Allah wakbaru. Musajja jamiru jiddan fi lugha mululimi mululimi mubuze ti ashekh nakubulya ala la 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 nakubulido lulimi kubanga dro ya lutegera nyolide wakati aka kati tugenda mchi mali ya bafu tugenda mu ilmu alfaraiz ngatugamba nti ilmu alfaraiz sheikh mukaddi wa fi sheikh Umar Bakasambi muyiri mweyo mukugu eranga naye tumutuzi ngatubulira atubulira ati akino ba HTHT ti atugenze mu ki ilmu usulu usulu fiqh ngatunonya mukadde wafani Sheikh Abubakar Musoke Sheikh Kasozi ahsanta ngatunonyawo oshitegera mumbere fanagana ko bwitu kati abantu bafeche obuzibu sijja buyita buzibu nayenga tuina kino kuchiga nti omuntu wabaze nayogera tugende we bako gwe buzako ntine waye omwalimu ono yayogedde ebigambo bino gwe mwalimu munne kiri kitya ntwale obandeke kiri kitya bungamba nti bigambo ebyo nedda sibyavuddeyo bulungi kale tunyizo kubanga oyinza ganti awo ya muina kaka kasajja gabuza yo kumulala buza kuba walimu abenja olo mu babiri basatu bana zeni kati omaloko lechi Usaleo gaika atamu. Usaleo ti haa bigambo bino kusinzira kuchino na chino chiempuli de. Bigambo bino kambituwale. So siku kera nche na bagamba nti haa. Echigambe chubwe chitubwe chirino gaanzi. Tamulia kuchamu seka wangu chayo gede. Obati seka gundi chayo gila nzi sichi idamu. La, techitunuru wamu. Te wali chitatunuru wamu sheikh. Te yo ili mutuajimala. La. Teri ili muemalibu wa. Ili muyona ejeo kwa lachi. Ejio ekyuko okusinziira ku budde owulidde twabadde dujuzi mudarasa wala omuganda wange yalese ekigambo era wallahi kyalisigaddaawo yagambye nti Imamu Shafi'i alayhi rahmatullahi omuyizi yamubuuza yali asomesa kuuzu funa buuzu mazzi amazzi kasitagabula tugenda ku nfufu kutaka Kutaya mama. Omuyizi namubuuza ekibuuzo. Namugamba nti wekinsanga nga ndi mu buyingula. Sinayo mazzi, sinayo ttaka. Muntegera yaffe yakati nga alinnye ennyonyi. Ate nga mbiseera ebyo byayogerako eyali yamanyikiddwa ng'ennyonyi yali ki? Ndogoyi. Ndogoyi. Nga ye manyikiddwa nti yennyonyi yedduka emisinde kuva wano mpaka wali. Ndi nga yerimu eriwo tebakirowooza nga nako. Nti waliwo ekidduka ekiriita mu bbanga. Naye ndowooza olwo Mungu yamwogeza n'amugamba nti kyogere kibuuze Imamu. Oba irimu yajijja ku bulaaka eyatwala Nabbi Muisira wali. Kisoboka. Kisobola okuba nti yajijja ku kisoboka. Kati ye n'amubuuza wallahi ali Imamu Shafi'i agenda okulowooza n'alowooza wano. Namga achinyize. Imamu Shafi. Chinyize. Muhammad ibn Idrisa. Getu somo wa amanyi. Na wanika. Naga. Echo sichi. Nga mubu ongobwe. Tachiro woza. Nga konti mtu wa sobolo kube na mubanga. Nga aliyao.
nga tewaliwo ttaka tewaliwo mazzi nga tayina okusaala era netuyigawo ekigambo nti si buli kintu ti omuntu osobola okuba nga akimanyi kubanga ono Shafi ayogerwako nga naye omwogeddeko nti nze namusoma ne mukoma bukomi kuba olw'okuba irimu yamuyitirirako bw'atuuka emisiri gye yali agenze naganze erimu yeeringisanguddewo olw'ebyeno byensanga kampa ebirala oyo aba w'amaani ye fikuhu era ekyo kyennyini kyoleese kyekiraga nti fikuhu obusiraamu si mudayaku nti mufunze ali awo nti akino bwe nga era bw'ogambye nti tahajjud nedda eddiini n'ogifunza nti erina kubeera awo lalala kubanga fikuhu kuba kugaziya bwongo nti kino kizze bwe kiti kati ngeyo kyeyamubuuza nagaziya obwongo kati tubadde twogera ku mazzi twogera ku ttaka katate waliwo n'ekyo kati era nga tulina okuddayo mu fikuhu ne tutuula zino gundi z'owulira gundi ezituula ez'abamasheekhe mukadde waffe omugenzi Dr. Anas Kalisi gye yalimu z'owulira Allah amusaasire tezituula nti zitudde kuba nti eddiini olwedde yaggwa era wabaawo ebiba bizze mu ddiini aga nti atutuule kino tukyogereko nga naye abatudde baseeka bonna bamanyi naam buli nga bakugumu byonna aga nti kino kizze tukyogereko kino kizze tukyogereko tukikutte tutya kubanga kyekyabamanyi babasika banabbi ekyo kyebaasikira ekyo sallallahu alaihi wasallam ekyo kyebaasikira kuba nti babbulula eddiini weekoze eki weegenze nga evunama kakati mukama wange Sheikh Hamza aba abadde mu tahajjudi sijja bagamba nti baakoze kibi baakoledde ddala ekituufu ddala kubanga si bidaa ago babako baakwogera kalina engeri gye kansitula omubiri ne bw'olaajogera nsitukamukko Allahu akbar kuba kaagalwa abantu waliwo we nabadde omu naayogera ku naagamba ngaayogera ku Sheikh Ashraf okusomesa ku bidaa nti asiraamu tulina okugenda mu by'okusoma ebirala bingi naye ne mugamba kituufu bwe kiba nti ebyokusoma ebirala bingi nga tetulinawo obuzibu kubanga tulina kaida egamba nti tekikwaga kusirika ewali obwetaavu kugamba ensonga weebeze nga waliwo obwetaavu obujogerako tujogerako ate tetusirika ne wakati mukuba nti waliwo ebyetaaga okusooka okwogererako ddala okusitula omusingi soka kati ebyo Sheikh Ashraf yajja obyogerakoshekh ejjaga kutwala mukuumulamu twetegekera ekitundu ekyokubiri mu kitundu ekyokubiri kuba tetuyinza gaana nsi yaffe mwe tuli tukkirize mbu twakkiriza nti tuli mu mwaka mupya okusinziira ku mbala y'ensi gye tulimu kati omuntu yeetegekerera ati omwaka omupya era yeeteeketeeka ekkola kinga omusiraamu nga tanyiza Allah mu kitundu ekyokubiri wengenda okubeera nga nkujja inshaallah otunyonyole bannange puroguraamu eno ekutuusibwako bannaffe aba Chapa Geno Enterprises bakolera bingi mu byo mulimu sabbuuni anaaba gwe bayita lanzo alimu ebika ebyenjawulo oba flavors ez'enjawulo mulimu ng'oyo gw'olengera mu maaso awo wa vanilla and raspberry osobola omugula n'ogenda biwerewere wayirindi byonna ne bikugwa ku mubiri bw'oba okozeseza lanzo busange mu buli dduuka genda mu buli supermarket oba jangu rafiki building edduuka lya kusatu olabe Chapa Geno Enterprises akapande weekalyawo yingirawo ebintu ogenda bifuna ku bbeeyi ya busuubuzi ddala ddala era ojja kuba owagidde puroguraamu yaffe eno ng'okola kikulu nnyo kampu muzeemu Sheikh ngenda kudda n'ensonga nga ssatu zonna tozisobola kukyusa kalimiko Sheikh agenda tuwulira kye tulina okukola wamu tugendagendako ne ku kisaawe entebe tulengere abava emaka ate bali mu mbeera ki mu kitundu ekyokubiri kampu mulemu nzire. Pretty, taste it, and love it! Prestige Margarine! Eno, yes, Salam TV. Hey, friends, you know I got something for you. For spread us. It on your bread and it can make you grow stronger. Okay, stronger, can make you stronger. Prestige! Stronger, can make you stronger. Prestige Margarine! Spread it, spread it, taste it, taste it. Love it! Prestige.
margarine is good for everyone. When you eat it, it makes your body grow strong and healthy. So always spread it, taste it, and love it. Prestige Margarine! Mukazanyu ka chess, chisoboka ebitono okufuuka ebinene. Kye kimu wano. Na wano. Tunula nkaliriza buli lutambula. Wandiika buli namba osobole okweteekateeka obulungi. Kunene bwakirooto kyo. Manya nti abawanguzi b'enkya beba bakuma ebitabo byabwe nga biyonjo. Yanjula kati ennyingizayo n'enfulumya. Uganda Revenue Authority. Developing Uganda together. This festive season, get ready to be served. Sanyu may have too much on her plate in taking her company to new heights. Resentment brews as the Chintu family risks losing the prestige empire. Maraca stirs up the romance to fix relationships that have lost their spark. Then love is the main course as couples prepare for their wedding day. And Nancy discovers that it takes more than hunger to make it in the big city. Satisfy your appetite for the best local entertainment on Pyro Magic Prime. DSTV Channel 148, Go TV Channel 305. We've got our sending rates. We're offering you the lowest Momo sending fees ever. Now, with MTN Momo, you can send money at the same low rates countrywide, across all networks, and internationally. Dial star 165 star 1# or use the MTN Momo app and send money at the same lowest rate across the world. Send using MTN Momo and do more with your money. MTN Momo is regulated by the Bank of Uganda. Eno, yes, Salam TV. So are spread it, taste it, and love it. Prestige Margarine! Okuba nti no kyekuumidde ku lutimbe gagadde Salam TV ate nga ekigendererwa kyo oyagala kwongera ku by'omanyi kubanga obimanyi ate amazima gali nti n'ebisinga tugezaako kukujjukiza kuba oba wabiwulirako naye lwakuba nti omuntu ng'omuntu olw'embeera y'ensi n'okutabuka n'ogenda eno n'eri ebimu tubijjako obwongo pulogulaamu ene nungi ekutuusibwako bannaffe bachapa Geno Enterprises bano nno bakolera Prestige Margarine ekigambo ky'olaba ku saati gye nyambadde mu kifuba wano ekyekigambo ekyo tewali kafaanananga tewali kikolanga wabula Prestige ye alinga ye era omuntu alya Prestige byamusangamu tagenda bisanga mulala gula Prestige ono omuwa omwana asiige ku mugaati omugaati gugenda kuwooma mugaati gugonde mugaati naawe gukuwoomere gula Prestige teeka mbuji totawaana na biri birwaza kuba waliwo byetteeka mbuji ebirwaza kati gwe gula Prestige wo teeke mbuji bugenda kuwooma ng'obulimu buli kimu ate ofune amakula agabeera mu vitamin A tuline Sheikh Bakasambe era ebigamba za bikulambulira akabenje akali mu kuvuma omwaka Sheikh obutakulwisa tugenze mu kuwummulamu nga ntegeezezza abatulaba abalungi abalala batuwulira buwulizi nti tugenda kwogera ku muntu yandyetekeddetekedde atya omwaka biki byaba yeteekateeka okukola ekyo nga tetunnakituukako twayogedde ku baana abaafunye akabenje kye nsaba tuggalewo nakyo abantu abo nga gwe Seeka oli bw'aba yabaddeyo abamu nga tekimanyi yeesanze agenze ku Freedom City olw'okuba waliyo omuyimbi gw'ayagala yeesanze agenze ku Ikotoriyo nafunye chansi ne ntambulako obudde nga buyise naye saabadde yatenze tuyina nika gye twabaddemu eyo ffe twagitambuza kati mbanvaayo obudde ne bunkwata nasoose kudda na mukadde kannamulanda kati mu kujja nabadde mu ssaawa 5 awo kitundu nayise ku Freedom City
nga ekubyeko nga wali wa parking ga pichi ubategekira pichi wajude abantu bonna bajude era gwe nabadde naye mu taxi gwe namusongere ne mugaba nange ibintu bya masanyu abantu bakaba sente naye ra umuntu ali yawo wayise banga tunone mpulire eki ekizibu ekiguddewo omuvubuka yantuteko ku boda navudde kibuya unandeta mpaka bulenga nangamba kati nze kankunyumize kuba fabe betala yange tuzunganga musujja oba tuzunganga si nangamba ngenze ku ikotoriyo toina oyita Serena engudo zone zigenda ku Serena kulwajamwe aliwo abasingi mutuka ba parking zeri ne batambula okutuka ku Serena ku ikotoriyo uwonna byabadde bikubyeko omuntu ayabadde eyo nga akimanyi n'atakimanyi gwenga seka oyinza kumuwa magezi ki kakati abalungi abatulaba baganda baffe mu mbeera eyo okusookera ddala ekyo bwe kyazze kyatuwadde kyakuyiga ekyokufreedom city nti fenna abaabadde mubufaanaganako mu mbeera eyo naffe kyabadde kisobola okututuukako nga bwe kyatuuse ku baabadde ku Freedom City. Bwe kiba nti kyakuyiga gye tuli, tulongoose. Kubanga Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti waatibi sayyi'ata alhasanata tamhuha. Muganda wange yenna eyabadde eyo. Nti omwaka guno oguye tuyingidde oguliba gutuuse we gutuuse ku nkomerero Allah nga tutuusize nti tugumalako tubeere nga tufunamu ekyokuyiga ku bano ekyokuyiga kye tufunamu kyekiriwa nti tukyuse ebifo byaffe we tubeera bw'oba nti owulira mulinga osindiikirizibbwa olaba abantu bonna beeyunye ku kkubo genda mu bino ebifo bye tuwogeddeko obeere eyo. Genda mu mega darasa utuleyo osome ku King Fahadi yao. King Fahadi. Genda eri ewogerwa Katondo obeereyo. Ewa Kisii. Oba tule wakao n'abaana bo muisabire. Kubanga kiri ekyavuddeko kinza ate na okutuwala ki? Okutuukako. Kakati Nabbi kyagamba waatibi sayyi'atal hasana. Nti gwabadde eno bw'ono okyusa munogante katikati ka mbeereri. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kusonyiwa. Kubanga ogoberezze ekirungi mu kibi kiri oyizeemu ekiki? Ekirungi. N'okolera ku ekyo kye tubasaba baganda baffe. Then ne bano baganda baffe families abaafiiriddwako baganda baabwe nabo tunyolera wamu ng'omukyalo ogwegaye naye ye teyabaddeyo muganda waffe Anifa yaliko wano era alayhi wasalam baraka wa mulaba konga mwelu yelo bwati tusabili abana be Allah subhanahu wa ta'ala basasiri Allahumma amin esebo cheshinzo kuogera chokka kubanga ebisinga ebiliwo bya Mungu katuna yasinga bima kubasabira Allah subhanahu wa ta'ala abasasira kati balinde mwaka gujja ndabange bange eribedde no ruso lya inzo gamba bwemfanga sina gutusa tewali kirungi ngaboga ekyayinza gobereza wano kumpimpi asobola okukola ekirungi ekyokumpimpi waba abadde mukiri n'akola kino ekirungi n'asaba Katonda amusonyiwe ku kiri kyabaddemu naye kye mbadde nkulembeza kibeere kino ekyokuyiga kubanga huwa allazi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala nti mu bulamu ne mukufa tuyiga mukyakulongoosa nti mukufa kuli okwabaddewo fa abaasigaddewo tulongoose owulidde so kakati embeera ng'eyo eyabaddewo edda nze nga bwe nkugambye nti nabaddewo leden nabye byetukeera okukaddama ne bayizi bannange nze nabadde waka nga ndi mu kuwandiika kino naye we nabadde waka wezaweza omukaaga nawulidde abantu nga bakuba enduulu ng'onaakubonaakubona fireworks tewawulidde nazirabye bawendi kumpimpi ne Kampala era oba olaba fireworks okumpi wano akamwesi baakubinawa naye kati kye ŋŋamba nti mu mbeera eno tuyigamu fe abaasigaddewo tuyigemu abasiraamu tulongoosezeemu
waliwo ebyaffe ebyaffe ate obusiraamu bwatuteerawo ennaku naffe abasiraamu tusanyuka ezo gamba nti abasiraamu beekuniza nnyo lalala obusiraamu tusanyuka era emikolo weegiri emiteeketeeke egibeerawo ng'ogiraga omuntu gy'alina okuyitamu ng'osanyuka bw'oba omuntu tagenze ku mbaga kuba mbaga kuba kusanyuka omuntu tategese mukolo gwa akiika omuntu tagenze muidi kale at least bakute oyinawo yidi ebbiri yidi ebbiri ezo zote zibuna owulidde ku buli musiraamu yenna yawumula idi luba lunaku lwa kusanyuka at least kale beera mu ezo zino endala oba tosobodde zikola ki kuzisanyukiramu obanga tozifunye so kakati omusiraamu asanyuka naye esanyuka yaffe ate tebeera mu ebyo kujuuga nabadde njogera nyumyako n'omuwala mukwano gwange mu ngeri ya kusaaga nga atunda ddagala pharmacist mu ngeri ya kunyumya nyumyamu ne mugaana emusawo kubanga lwali Saturday ng'oluguudo luli bize okutula loodi nga wali bize nga bulinga ng'obwakakya jamu akutte naye ng'obudde ekiro asaawa emu ewawo baada magharibi awo baana abadde kafama saawo nga nindagala enjagalawo tutandika okusaagasaagamu awo ne mugamba naye musawo mbuulira kaseera kano ddagala kiri emusinga okutunda esaawa zino wallahi ekibuuzo kyadde kirungi mu ngeri yakusaagasaaga nambuulira nangamba kati eddagala lirye tugenda okutunda simanya butafuna lubuto kujja mu mbuto zeeriri ku market esinga okutambula era nangamba kati ffe wano tujja kuvaawo saawa 8 gwa kiro 9 kubanga baakajja wano ekirungi mukwano gwange nandaga ne ku kitabo lyatunda ng'aliwandiika n'alindaga nangamba nti lino oliraba lino lyonna lino dino simanya liziiza kutafuna siriimu nga teweekakasa gw'obadde naye dino tofuna lubuto sheekhe ng'abantu byebabaddemu eraalindaga bangi eggulo baasuubudde embuto mungu abasaasire n'endwadde kati sheekhe omuntu yeeteeketeeka atya kuba omwaka tukikkiriza tuguyingidde omuntu agweteekereteekera atya ogujja akola atya emirimu byayinza okussaamu okumalirira nti nkole kino nakino nsobole okuyitawo ng'omusiraamu abantu abasinga obungi bwe tuba tuyingira omwaka tukwata peeni n'olupapula n'ogamba nti 2023 ng'era bwe kyali ng'oyingira 2022 njagala kino nkikole nzimbiremu akayumba nguliremu akamotoka nzaaliremu omwana nkole ki ABCD ebyo birungi alhamdulillah era yenkulaakulana y'omuntu mu bulamu nti kuba nti abaako n'ebyakoze eki byayongeddeko mu bulamu bwe ne community okutwalira awamu ebyo busiraamu bye bwagala naye kyenjagala okusinga ennyo okusibira abantu nti mu mwaka guno 2023 gwe tuyingidde tufeeyo nnyo kuba nti tukoleramu okukola emirimu obutaba banafu emirimu egireete ensimbi twenyigire nnyo mu kukola obusiraamu bukubiriza okukola ennyo ennyo nnyini ddala bannabbi ba Allah olaba bannabbi ba Allah sallallahu alayhim ajma'in bonna baali bakozi naye nga tewandyebuuzizza nti bannabbi ba Katonda bw'abanga omulimu gwe yabawa omukulu kubeera nti basomesa daawa kubuulira abantu kudda eri Katonda wandirowoozezza nti tebandikoze nti baawo omulimu gwabwe Katonda gwe yabawa kubeera nti batuusa bigambo bya Mungu omutali kukola naye ate baagukolanga ate era n'okukola ne bakola emirimu Allah subhanahu wataala agamba mu Quran mu suratu lambiya bwera yayogera ku nabbi Dawuda alaihi salatu wassalam yamwogerako n'agamba nti wa alanna lahu lhadida waallamnaahu sanaata labusin linuhsinakum min basikum Allah yayogera mu Quran suratu lambiya ngayogera ku nabbi Dawuda nabbi Dawuda alaihi salatu wassalam wa ala nabiyina nti Mungu yamugondeza ekyuma wa alanna lahu lhadida Mungu yamugondeza ekyuma nti nabbi Dawuda alaihi salatu wassalamu ku mulembe gwe
yali teyetaaga kata, teyetaaga grinder, zezu ebyo machine muliro kusala chuma la iya kwatanga buku asina mikono je nga chikola cha yakoze echi kuba kusalanga akisalanga bwachaka na mikono je bataina cha kuzisezza kuba kuchigonza nga chigonza na mikono je era na Mungu na musomesa wa allamnahu swanata labusi Mungu na muigiriza mu kubajenga bo shield zatanikira kuna Nabii Daudi alayhi salatu wassalam ibitabira kubita David ekigeza yali muwesa naam nenga ate yali nabbi wa Katonda nenga mukozi eranga kumulembe go buli ayagala engabo buli ayagala shield ajija wani ewa Nabii Daudi Nabii Daudi alayhi salatu wassalam ekitegeza nti yali mukozi yali akola ato omulimu kumulembe guno gwe tuyinza okunyoma kuba omuwesi bobo mutunuulidde olabanga omuntu owansi abeera mu vulo busawa muliro kumugira owulidde yali muweesi ekitegeeza nti nammwe abaweesi baganda baffe abaweesa mmanye nti muli ku mulimu gwani gwa Nabii Daudi alayhi salatu wassalam ate ndoza ne bamakanika bagendera omu byonna byuma byonna byuma baba welding abatunda supeya bonna bali mu byuma muli ku mulimu gwani Nabii Daudi alayhi salatu wassalam si yeyeka Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam jajja wabakiriza Nabii sallallahu alayhi wasallam yamwogerako mu hadithi mwembasera bidde ya Imam At-Tabrani ne Abillahi Ismaqindi naye yajogera mu kitabu kye Tambihul Ghafirin nabalala yagamba nti alaykum bil bizza Nabii sallallahu alayhi wasallam yajogera fa inna abakum Ibrahima kana bazzaz timba kubirizo albizza bimaana omusubuzi wengoyi naam musubuzi wengoyi tulikuba owino kati tu ekitegeza mwenna baganda baffe abali mu ngoye muli mukulimuli gwali Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam fa inna abakum Ibrahima kana bazzaz yali musubuzi waki ndibota ngoye Ekitegeeza Nabii Ibrahim wakati mukuba nti ye jajja wabakkiriza fenna madini tukikkiriziganyako nti ye jajja wabakkiriza yali musubuzi wa ngoye kati abali mu ngoye baganda baffe mikwano gyaffe owino wawo na mu ngoye muli mukulimu gwani gwa Nabii Ibrahim ekitegeeza nti nagwo mukulu temugukola ki temugunyuma si yeyeka Nabii Zakariya عليه الصلاة والسلام نبي محمد صلى الله عليه وسلم يا جماعة إن زكريا عليه السلام كان نجارا حتى يلي كابينتا مبازي تاتا ويهايا يلي موشي يلي مبازي ايش تقول زانتي هبابي وما بداودا بداودا هبابي وما بإبراهيم إبراهيم أبابازي بزكريا Emirimo mulembe guno. Eso. Abantu je bafunye mwenyo. Enam. Nkula ili abempisemu abo wansi jejo. Omusanga icha holding nga naye azimba daka yumba abana abalabirira oli abajja. Abajja nona nayate. Abantu je basinga okunyuma mulembe guno. Naye ate mirimu je abanabbi ba Katonda. Soka kati baganda baffe tukole. Okuwa mulimu gwa kubajja na gwa mulimu gumutongole Nabii Zakariya alayhi salatu wa ala nabiyina salam gwe yakola chi gwe yali akola Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam namalamu egobe mchibya na agamba nti mali nabiyin illa wara alghanam nditeri yon nabi okujja konga yalunda kuji kumbuzi Naam. Olo tuyingidabalalo. Ekitegeeza nti bali emirimu giri gyonna baagikolanga. Nenga ate omulimu gw'obulunzi bali baki? Bali balunzi. Kitegeeza nti n'omulimu gw'okulunda na gw'omulimu mutongole. Nina mukwano gwange Haji yangamba nti ye mulunzi alunda enteze. Naye yangamba nti ye kasita bimukwatamu nga sente tezijja bulungi. Gagamba akangende ntunde enjana zange ssatu. Birimu n'obukadde bwange buna.
ebigambo ebibubu byogera biringa ebiraga omulunzi nti totunulira biri byolunda byokka kuba birwawo oluusi okuleeta olina ogikuza enyiri kati ba ne bizinensi endala nga nabbi Ibrahim bwe yali owendibota ate ng'enaalunda wama dhalika nga yali muki ng'ate nabbi kanabwe kito kibegeza nti omuntu alina obikola byonna kuba nabbi tubalabye nga bakola ebirala ate nabbi n'akulaga nti ate bonna baalinga baki balunzi mukadde wange yaye omukwano gwange yambulira ekigambo n'agamba nti omuntu okufuna ssente alina okuba nga ayingiza emirundi esatu emirundi esatu enamu ng'emirundi esatu egyo agikola ki agiyingiza nga giyingiza omuntu okugamba nti mugagga nti alhamdulillah egi esatu alina okuba nga agiyingiza mu bintu ebyenjawulo enamu yagamba nti omulundi ogusooka omuntu alina okuyingiza yaumiyan daily income buli lunaku buli lunaku nga wabaawo ezizze nti zino zizze ne bwe ziba 15 naye nga zikoze eki ziyingidde ezo obeera kushuba diri nti ez'ettaano we zijjira wawajjawo ekizibu ekyamangu kikola ki kivaawo ne bwe kaba kadaala kanyaanyi omuntu alina okuyingiza yaumiyan n'agamba nti omuntu alina okuyingiza shahariyan buli mwezi nabanga ayingize buli mwezi salale renti kuva mu mayumba kubanga ezo zozo zibe naziri mumuki mu mwezi mu mwezi nti kati omanya nti omwezi we guba guweddeko zino zo siwa zino kola ki zino okujja okujja nagamba omulundi ogwokusatu omuntu alina okuyingiza nga enyingiza gyayingizaamu zizze buzi nti obadde buzi kibwati kibadde tozirinze obadde tezibadde mu program nene zikola ki nezijja nti oyinza okuba nga olina akataka ko kali eyo katuula naga nti abaagala kuyisaawo kkubo ezo ziba zizze buzi oyinza okuba oyina ente ezo nga hajjo no gwe nkunyumirizaako ezo teyali teziisi nteeketeeke wabula zikizze buki oyinza okuba nti oyina emiti gyo giri eyo naga nti nogenda noyina ekibira oyinza okuba nti oli awo akadiiru kazze okiwulire kwegamba omuntu olina okuba nti otegayo emitego nga zo manya bujja nti anytime zikola ki zigwa bugwi ate oluusi ziba na nyingi n'okusinga oluusi zolinda era Sheikh Hamza bw'otunuulira bw'otunuulira bwe natunuulira ne nkwata peeni nentandika okubala abagagga bemmanyiiko Sheikh ogenda omulaba nga ayingiza yaumiyan ogenda okumulaba nga ayingiza shahariyan ogenda okumulaba nga waliwo n'ezizza obuzi abadde aliawo nti haji twakoze bweti esente ziizino nyina ekibuuzo kyange kyonziriddemu olwakino kyewakasomesa saawa zino bulijjo nkwata peeni n'obala sente z'okozeseza omwezi nga tezijja mu zoyingiza nti bakusasudde emitwalo gya 3-4 naye ogenda okulaba mu mwezi okozeseza ng'akakadde kalamba kati kitegeeza zino ezijja obuzi zettatera kusaako nabwongo ate zezikabalinga ekitegeeza nti omuntu bw'oba olina bajeti nga ya miliyoni naye ng'ate salale oli mwana 5 kiba kitegeeza nti olina okulowooza beyond olabe nti egyo emirundi esatu nfunye ntya nzijuze wano nzijuze wano kubanga busiraamu bwe bibisomesa obusiraamu Sheikh busomesa byonna kubanga omuntu Katonda we yamuteeka ku nsi sheria y'obusiraamu kyetukugira mu kkola kwekkola ebyo Mungu byasaake byagaana tiyaati omwenge tetukkirizibwa gusuubula tetukkiriza kugweriranya mu mbeera yonna nti ate buguli out mu by'oba olowoozaako okkola mani ekyo kyekiri out ekyomwenge mwenge nti abo oguli out obusiraamu tebugukkiriza ogwo gw'okuteekera eddala ebbali era mu by'oba olowoozaako okkola bizinensi eyo manya nti ekyo kyo mu bye ndina okulowoozaako ekyo tekikola ki tekiriimu tekiriimu ogende n'ebirala omanye nti obusiraamu bukkiriza okusuubula naye okusuubula kuno tekulina kubaamu kulimba tekulina kubaamu kulayiralayira tekulina kubaamu kino temuli mu bukuusa temuli mu kukola ki ebyo
manya nti kati ebibo nawo manya nti nsalo zalo z'obusiraamu wano weziko maku nsonga zino ebisigadde kola ki gwe kola kasita bibanga bikkirizibwa nga bikkirizibwa tewali wabagambira nti toyina kola kino lalala kugambi byotayina kola ebisiraamu ebyakola ki bwebyagaana n'ebisigadde byonna nga biyingiza omusiraamu bikole ne bwe kuba kubanga tuddagala kikole omusajja ajja ku mulembe gwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam anamusaba hadisi bajogera banawo mu Abi Dawuda mweli n'abalala naye omusajja bwe yajja n'asaba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamugamba ya Rasulallah musaba kino nabi n'amugamba nti ewakawo inayo kyolinayo namugamba nti ya Rasulallah nina namugamba agendo kireete omusajja bwe yagenda n'aleeta kiwandiise nga akataasa oba kikopo oba kataasa akitwalire awo ekyombo n'aleeta n'akafaliso kapiro kitwalire awo omuntu kyasobola otuulako kyasobola okwesigamako n'abireeta eri nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga li ne basahaba nabbi n'abiteeka awo ne batandika okubyeyambisa baswahaba beyali nabo nakukapiro yakatulako nakatulako nakawulira obu nga kalungi akataasa ekikopo nakira ne bakinyweramu amazzi ekifuniramu ewuzu nakireka awo ne babikozesa omusajja ali wali bali atudde alaba nabbi nabbi n'amala n'agamba nti mundeetere ebintu ebyo nga bali bamaze obbikozesaako balabye omugaso gwabyo ne babimuleetera nabbi n'ababuuza nti ani abimpaamu ssente bwedda bimukozesaako naam ani abimpaamu ssente nabbi basahaba omu n'awanika n'agamba nti ya Rasulallah ngenda kuwa bidirihami dirihamu etya emu aba yakamala okwogera dirihamu omulala n'amugamba nti ya Rasulallah nze ngenda kuwa dirihamaini dirihamu bbiri dirihamu bbiri namugamba zireete nazireeta bwazireeta nabbi n'abikwata bino byombi n'abiwa omusajja n'amuwa ssente bw'amala omuwa ssente n'ayita nannyini byo ono yali abireese n'amugamba nti essente zino oziraba namugamba nti eno dirihamu genda ewaka ogulemu omuceere ogulemu bijanjaalo ebyokulya ebyewaka owulidde genda ogigulemu ebintu byewaka namugamba nti eno dirihamu eyokubiri genda ogigulemu kyonna kyogulamu ogende mu katale okitunde nti genda kino ogulemu ebyewaka yamanya nti omusajja ono wenaamuwa ekikumi kimu bwe kiti kijja kugulamu muceere gwa waka na bijanjaalo naye yamugamba nti zino ziguleemu byewaka abyewaka batereere zino genda mu katale obeeko kyogula ogende okikole ki okitunde n'agenda sahaba nabbi aba amala okumusibira aba nabbi amusiibudde n'amugamba nti ekyo kyekisinga okubeera ekirungi min ayatiya yauma alqiyama okujja omusajja o yauma alqiyama wa masalatuhu fi wajhihi ng'okusabirizaakwe kwekumuli mu feesi obwo bwe bukulu bw'okukola sheikh nsaba tufundikire obudde bunziruseeko naye ebigambo biwooma naye nsuubira enkya we tujja okujja kati tuyinza okuba wamu inshaallahu taala naam kusookera ddala bigambo mubifuumu kubifunza kusaasira baganda baffe abo bonna mungu be yagezeseza olunaku lw'eggulo n'abajjulula ne famiri zaabwe okutwalira wamu kubanga nga muganda wange bwagambye nti abamu tubamanyi saba Allah subhanahu wataala abasaasire era abagumye ate naffe abaasigaddewo tubeye nga tubaako byetuyiga tiva abasiraamu ensanyuka eyaffe emanyikiddwa tubeere mu bino ebyaffe obusiraamu bye bwagala naddala mu mbeera ezifaanaganako bwekyo wakati nti abantu abasinga obungi babeera mu nnaku kuvuma mwaka kola ki nti ate ffe ate tubeere ki tubeere mu kulongoosa tuleme kubeera mu bali abakola ki abavuma omwaka n'okubakubiriza okuba nti omwaka guno tukole
tuongere munyo amanyi mukukola. Amin. Ye Sheikh Bakasambe Zubairi Sabala mutukumire njya kuma ba disaulu na kulunja Sabala nsoboze se ayongere bigambo biwo mukuberanga abituwa. Twebaza nyuba nafe abatusa ku program eno beba chapa Geno Enterprises abakolera Prestige Margarine nebirala bingi funa ko kyogula ojja kubo basimi atojja kubo wagide program enungi umtesti somalizi bada Hamza Mlindo tusinkane na kulujja kwa lwanja inshallah abafunye bizibu mwe natubasasira tusaba Katonda abagumye ataba dizewe kisingo bulungi mwecho nsibuli dawo katugende mu maso kawo tulabe ekiri kubava emaka wali entebe tova kulindirira olaba abava entebe kike bagamba biki bibasanze emyaka kansibuli dawo inshallah. Spread it, taste it, and love it. Prestige Margarine. Eno, yes, Salam TV.